Yes, Faali TV jimbaniriza kadi kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigene kade mbate muteka abali mu ggwanga lya Saudi Arabia nembebaza ne bagamba nti muli bamanyi okubanga mugifollowinga munnange ebifaananyi bifulumye ebya church ya Pastor Kakande oba Nabbi Kakande bwete bwefaanana munnange aba Pentagon bagamba Pentagon tugira tugirinda munnange ebifaananyi bitwendinga nnyo ku social media okutwalizaamu akadde kano era nga church ya Pastor Kakande sinaba nakugwa no tenaba nakumalirizibwa nno ninga endiga zo kati zikola ki zisabiramu zisabiramu endiga newankubadde tennaggwa bagimaliriza abantu we basaba Kakande yagamba saagala kukubisa abantu bange enkuba nakubokesa musana Pastor Bugingo yagamba nti Pentagon mu 2025 tujja kubako kitulagawo jukya ne mwaka gwa 2023 mukulu Bugingo yava n'agamba nti church ajja kuba alaga endiga ze mwaka gwa 2024 wanaaba atuuse ku Sunny Step abasinga bagamba nti oba oliawo Pastor Bugingo yandibadde step ahead ku nsonga za church nti oba oliawo yandibadde ayina kyalagawo nawa waatuuse ku kuzimba echurch ya Pentagon nga Kakande ebintu yabikwasa maanyi church ndowooza ogirengera bwete bwefaanana abantu abasinga bagenda n'okugirambula no munnange yafuuka kya bulambuzi abasinga bakola ki bagendayo kubanga bakola ki bagirambula kuba abasinga ate abasabirayo beemulugunya abasinga bagamba nti oluusi bagenda osabirayo ate ebizibu bifuuka ebizibu nabakoko ku mukyala amanyikiddwa nga Dolini Kabalebe yavaayo ng'alaaja nangagamba nti ku church ya Kakande bwogendayo n'akusabira nti ebizibu tebikuggwako nti oba olina okugendayo buli ssaawa ate ng'omuwa ssente jjukira buli wogendayo okusabira oba olina okumuwa ensimbi okukusabira kati ye Dolini yagamba nti Kakande nti alika kuteekamu mbu ebintu bye nga buli kaseera olina okugendayo yaafuna ssente tetumanyi kuba Dolini byayogerwa byali bituufu waliwo pasita yali amanyi mabegabwe ng'ageza kubanga ayo n'erinnya lya Kakande naye nga Dolini Kabalebe ye bw'atyo byakola ki ye bw'atyo bwe yagamba mungera kubanga mugifollowinga mu subscribinga munyige kale bagira Faali TV naye nga church yo bw'etyo bwekola ki bw'etyo bwefaanana church ya Kakande bwete bwefaana basinga bagamba nti Kakande newankubadde oluusi amanyi okuba nti ajjamu abantu ensimbi kubanga yaleese peeni za mitwalo 5 yabaguzako konekero omukiri ya mitwalo 5 abasinga bagamba nti newankubadde azibajjamu naye abafaako kuba kati enkuba terina buyinza kubasanga tewali ebisooto biyinza kubakola ki tewali ebisooto biyinza kubatuukako wano essaawa zino mu church mwe bali ng'abali ku church ya Kanani mukulu Bugingo yagambye 2025 ajja kubaako nekyalagawo endiga zigenda zeekyanga twabagamba nti enamba esinga ey'endiga yeetoolako abasinga bagenda awalala abasinga baddukira tiri Bugingo n'okubadde Pastor Bugingo bano abagendayo nga beerikodingisa ne bageza bakulabayo ng'olikodinga baaba obuwulidde Pastor Bugingo yalumiza agamba nti ebifaananyi ebitambuzibwa ku social media eby'obutebe obukalu oluusi abasinga bagendayo nga bagenze kukola ki kusunga bagira endiga zigenze nga bakuba obutebe obukalu nga bakola ki nga babutimba nga bagamba nti church ye enkalu naye agamba nti church ye erimu abantu era abantu abamumala abangi okuzaama mwongera okubanga mugifollowinga mu subscribing ate mugene kadi bagita Faali TV mbaagala nnyo mwenna comment section weeryawo obubaka buntire awo mu comment section ate osigale nga onfollowinga mubeere bulungi mbaagala nnyo mwenna mulayikinge ate mu commentinge mu subscribinge munyige ne ku kade mbaagala nnyo mwenna mwera Faali TV